Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV. Yes, all right. Oliko Trendy TV East Africa, number one online TV. Era nyongero kweba zagweye ajye kumideko era ne nkusaba nti subscribinga agwatana bakona mukade kona mukadako sobolo kubanga ofuna notification ya buli update yonayo naje tuba tukutusaako kati no ku mulundi guno tukulete daga kagwao mwababa debe sunze Valentine obaba debe sunze obubaga bwa Valentine hasimanyi kuluno mulinza ojijagulize waka era kuba omwogezi wa police avuddeyo n'awandula ebisongovu ku bategesi b'obubaga bonna mu Kampala wamu n'ebitundu byonna eby'eggwanga eby'enjawulo. Omwogezi wa Uganda Police Force amanyikiddwa nga Patrick Onyango onono nga yowa Kampala Metropolitan Police avuddeyo ku lunaku lwa Valentine agambye nti basomye bawulidde era balabye obulango obw'enjawulo nga bulaga obubaga mu bifo eby'enjawulo ngazi woteeri beach n'ebifo ebirala bingi nnyo ebigenda okujagulizibwamu olunaku lwa kabaga kaneeno era ayongedde n'ategeeza nti ebiragiro bya COVID-19 ebya Ministry of Health bikyakolera ddala kuba oyo ssennyiga mukambwe nnyo era agambye nti ebifo bino birina okugoberera ebiragiro bino. Era ayongedde n'ategeeza nti ebiragiro bino byateekebwawo okulwanyisa ekirwadde ekikambwe oba muyite ssennyiga omukambwe amanyikiddwa nga COVID-19 era ayongedde maaso n'agamba nti ayagala okulabula buli bategesi bonna ab'obubaga buno okwewala okumenya amateeka era n'okutuukiriza amateeka gano era akubirizza bannayuganda bonna okuvaayo kubategesa obubaga buno oba ebivvulu eby'enjawulo anti bwe mulabayo omuntu yenna nga tagoberera amateeka ga COVID-19 mutegeeze poliisi amangu ddala kati nno gwe omulunya mpulizo oyogera ki ku nsonga eno abakulu bano baagala tulemesa kusanyusa baagalwa baffe baagala tulinyirira mu ddembe lyaffe baagala kukola ki ku lunaku luno kuba abantu bangi balwesunze hotels ez'enjawulo wamu n'amativi ag'enjawulo gawadde offers mulimu ebyokuwangula so simanyi bakulu bano kye batwagaza kati no komenti ngawo tumanye ndowoozayo tutegeere ki ky'ogamba ku mboozi eno nyongera okujjukiza nti subscribinga kona mukadako osobole okuba ng'ofuna notification ya buli update yonna gye tuba tukutuusizzaako. Trendy TV East Africa ye namba online TV yo yokka wekuumira okwo. Ladies and gentlemen, to you I introduce East Africa's number one online TV station, Trendy TV.